kola juice okuweereza abantu bonna bonna. Omulimu gw'okutunda juice gukola nnyo mu budde obw'omusana. Era n'agamba nti mu biseera by'enkuba abeera talinaawo mirimu. Well, business eno sigisanzeemu bubi era talina buzibu bwonna. Lwakuba ekiriwo ku musana fine nkola nkolera ddala. Naye obudde kasita bukyukamu katono kati. Tugeze nti obudde obw'enkuba obunnyogovu nga bungi. Atambula kitono sinyo fine bakasema bajja era atambula kitono. Wanera tunyonyola ku miwendo gya juice katunde 12 kapata wapo kano ka 12 kano ka 13 na akadomola kwa mtuwalu yebei jie kumako anileso li kasajia nanga matina ega alita tano njimuguza kumituwale na chutumu ye nyumiriza mulimu gwe kubanga gumuyambi okubeera nga tachakoze sibuwa muno mulimu gwo mumpa ne milembe chisoka mumpe milembe kwa zikela kumacha ne mkuba juice nentula kuorganize ba customer naye kati emirimu egisigadde fine diesel kubanga jali jinteka ku pressure kyoyina okukola kino kiri kwegamba ng'otaddemu ate ne ba abantu abamu mu mirimu gyabwe baba bakambwe naye kati wano bagenda kwefuga nzeka na ba customer bange kuba wakisinga. Okusobola okufuna ba customer abangi akozesa obukodyo obw'enjawulo okusikiriza ba customer. Ekisooka kya byonna buyonjo buyonjo kuba kati naawe okimanyi nti eno ekikajjo kikolagana nnyo n'enswera n'enjuki kati ebyo ebintu ebibiri manyina okwebaka ennyo okusika bakasitoma. Wanayogera ku birungi byafunye mu mulimu guno zaamu nnyo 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 kuba kati okuva gena gufuna ndaba buli kimu kintambulira nsobola okwetusako bye njagala. Zahara awadde abawala amagezi okwetandikirawo emirimu. Kuba guno omulimu gwe ndi musigama ti no mubi nedda kuba kati oyinza okusanga omuwala ng'akugamba sya bandaba batya nga ndi kumba nnyoola nga ndi kuli nnyoola mbunyoola kikajjo bandaba batya naye kati nze amagezi ge mbawa temunyooma mirimu buli mulimu gwe muyita omubi gusobola okuvaamu ssente kuba kati nze wano wendi njoola era abawala bandanga abali eyo mbakubiriza obutanyooma mirimu temunyooma mirimu kuba kati nze wendi ndi mwana muto netusako kyenjagala nkola era nfuna ssente